Atemwa tu ensasa ge yeyongedde mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti Jeno Yoweri Tibabura Museveni mwatwera byasiba bye bikutuka kyaddaaki ekibiina ekimanyiddwa nga DGF mwatu nakyo kirayidde obutaddamu kuteeka musimbi mu iPod ku PROJOURN Media atemwa tu tuba tuyingiddewo tukuwe updates nga bulijjo ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nagamba video osooka nga nejilike kinga atemwatu netwe yongera yonga bulijjo Abu Dhabi Kuwait ha abobangambye sibatumira ko abi Kuwait ne Abu Dhabi lero mbatumide ko bantu bafemwe bali kubayo Jordan Qatar Oman Saudi Arabia Uganda Kenya Tanzania Rwanda Burundi tubagamba muri biginyo mwe bali kubanga ate kumukutu kwemuli nagamba endoza yo ojireka mu comment section anetsobola kubanga ate twegeya geyamo ensonga za jeno Yoweri Tibabura Museveni negwanga erya Uganda mwatu ate zeyongedde okukambaga olw'ensonga nti omusimbi gwonna mwatu oguva saidi zawali mu badonors abazungu ate abantu batandise okubanga bagusalako bano abali bewayo kubanga bakwatirako eggwanga erya Uganda naddala economic system yalyo yes olunaku olwegulo ate fenna twalabye European Parliament yo yavayo netaikawo embeera negamba Jeno Museveni asoke alindeko okusima mafuta era toto ne bajiragira esoke kakane ku nsonga za mafuta boba ina tebakyetegereza naddala ku kyekuusa violation oba okutyoboola eddembe ly'omuntu wa bulijjo twabadde tukyali ku bya European Parliament atemwa tune wavaayo ensasa gendala eya DGF ekibiina kino kimanyiddwa nga the Democratic Governance Facility nga kyekimu ku bibiina ebikyasinze oteeka omusimbi omungi naddala mu politics ow'eggwanga erya Uganda kotadde ne economy nga kino kyali kyewayo kubanga ate ekisponsoring oba kifandinga kyebayita iPod omubeera ebibiina ebyenjawulo naye ngaate tujjukira babanga abeegasse wamu omuli DP omuli NRM omuli UPC omuli ebibiina byonna naye ate ekibiina ekya NUP kyo kyali kyabigaana dda ne kigamba tetusobola ate kutuula ku tebo yemu n'omukulu Jeno Museveni ne tubaako bye tuteesa nga siba awamba abantu baffe so nopu yokuva ddali yagaana oyingira ekibiina kino naye ate mwatu obudde bugenze ne bukerera abali mu kibiina ekyo bonna olw'ensonga nti essaawa zino tebagenda kuddamu funa musimbi gwonna olw'okuba nti bano aba DGF abadde babawa omusimbi guno abadde baba sponsoringa ate mwatu ba withdrawings bagambye tetugenda kuddamu nsonga ezo tuzesonyiwe kwebyo ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda waliwo n'ekibiina ekirala ekimanyiddwa nga Netherlands Institute for Multiparty Democracy oba kiyite NIMD nakyo kyaddaaki kyavuddeyo ne kigamba tuyina ensonga nyingi ze tukyetegereza era essaawa yonna tujja bba final conclusion olw'ensonga nti naffe twagala ku withdrawinga kuteeka musimbi mu gavumenti so embeera bwetyo bwekyali Jeno Museveni tulinze tulabe response gyayogera ku bintu nga bino naye ng'ate mwatu abantu bonna Bobi Wine atambudde nnyo mbazungu bano kati emikutu egisinga atandise ogikutula ku Jeno Museveni paka ng'alabye nti waliwo at least ekyokuyamba ambo omuntu wa wansi nga wabula si bantu babali okubanga bafuna mu resources ezeggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu tubagala nnyo yonna gye musinziira oli live ko PROJOURN Media.